Owa. Wacha feedi dewa. Owa. Abantu wabade wa kamutu usabwe bati. Nafa. Ngatari kona mujanja. Yari wamba abada mujanja. Abantu wabade wa nebe nabali wa wakupa masimu. Loza wagenza kora kuteka teka. Chijiba yuzo mutu waramu. Nyinga omuaziza kumbata. Naye aba accident bebabera mu kubifuna tomanyi nti o accident afane byabadde nabyo byonna ate abantu batya nnyo emirambo gya accident teri agusemberera kati bakutuusa wano nga byonna masimu sente nekeres ngoye za bei nga byonna birina naye bano bakikumi kikumi tebaba na sente nze nakowa emirambo emyavu era tompitanga Nika sita nao. Gwe mulimu ono mutwale yo. Kubanga era abantu bene babera bazze era bakuwaayo akasente. Kibakuwaayo akasente bulijjo. Ndowooza olaba. Ndowooza olaba bw'oyingirira enfuna yange. Kati ye bwe mufuna mu kye mufunyemu. N'abantu benga bazze ne babaako kye bamba. Awo wabi. Owulira ng'osalwa nnyo. Musajja gwe weggyemu omwoyo omubi. Oyina effutwa toyagaliza. Toyagaliza kisajjamu. Oline fubitizi. Ati fubitizi. Olubwe mwe mfune no neri mbangu iseko nyo. Ama tumejie mwimi wili tayagari za. Banamu.